bize byolesa eryanyi ku bannabyabufuzi ab'enjawulo mu mbeera eteetaagisa. Ng'olunaku lw'eggulo bakkakkanye ku pulezidenti w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bamutuusaako obuvune bwe yabadde ava maka ga munnamateeka George Musisi bw'abadde aggulawo olukuŋŋaana lw'abasirikale abakulira okunoonyeza ku buzzi bw'emisango. Ssaabaduumizi wa poliisi y'eggwanga Abasi Byakagaba agugumbudde abasirikale abakozesa eryanyi erisukkiridde nga bakola emirimu gyabwe. Integrity and protection of human rights during the performance of your duties. Olukungana olwetabiddwa mababi ba government, abasirikale okuva mu buli nsonda ya ggwanga n'abalamuzi ab'enjawulo. Byakagaba agambye nti abasirikale bano balina okukola omulimu ogw'amaanyi okukwata abali b'enguzi abazizza eggwanga emabega. The general public has been frustrated that we go for small fish. But of recent, we see this trend changing and we shall support your efforts to ensure a corrupt free society. Ssaabawaabi wa government Jane Francis Abodo agambye nti olukungaana luno lwakwongera ku bukugu obw'abasirikale abanoonyereza ku misango egy'enjawulo. Discuss the current and future role of ODPP and CID in countering socio-economic challenges by equipping investigators and prosecutors with knowledge and skills in the investigation and prosecution of criminal cases, while of course sharing best practices. Akulira ekitongole ekinyonyeza ku buzzi bw'emisango mu poliisi, Major Tom Magambo, agambye nti abasirikale bano basaanidde okukola omulimu gwabwe nga bakulembeza eggwanga lyabwe. The theme of this meeting was selected basically for us to reflect on how much of the day-to-day activities we do. A tourist has been robbed. They have snatched his phone. It means many other tourists will not come to Uganda. So how do we guarantee that these people come and bring money in our economy so that we solve our socio-economic problems? Then we must jointly and expeditiously. Abawe ba government n'abanoonyereza ku misango gino banyonyodde ku bizibu ebimu bye basanga nga bakola emirimu gyabwe. So your ATM captured means that the situation is beyond even the person in the bank, because the ATM has to be opened at a particular time T. So the situation in the training wing they call ATM captured is where you find yourself a victim of circumstances. So there are those people in incarceration who are victims of circumstances. And it is up to us in the criminal justice system to establish the circumstances under which somebody is implicated in a crime. So we need to do it quick. Because we as investigators, we can't do much without the collaboration of the DPP. And in collaboration, we are emphasizing the prosecution-guided investigations. Moses Junju, BBS Terefaina, Gambuze.